Lolito ziva kuchi. Sebo neyanzi zanyo. Zikirizansu kwa kubuza kubansi ni kampala menti. Abantu vese muto mbala musiza kwenyo. Abeka peka. Kasa ngombe na kaseke. Mweba lukora. Nchimanyi embera si ya bulijjo naddala mu byenfuna. Obwavu bungi. Bobo baddo saasaanya emitwalo etaano. Kendeezo otandika saasaanyaako emitwalo ebiri. Ekonomi embi nnyo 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 nnyo. Tekiri wano wokka mu Uganda, kiri global. Kuba ffe tulina mikwano gyaffe abali ebweru yakuweerezanga ddoola ebibiri kati olwaleero okuweereza ddoola ataano. Kiba kizibu. N'olwekyo mukole abalina kye musobola okukola. Njagala kusaba abatraffiki ndaba obupikipiki bw'abaana aba boda boda bungi obukwatiddwa. Jempite ya babana abajja kuvaako obubbi oba obutali butebenkevu. Mubakwata simanyi permit biki. Ensi teri bulungi. Oba okwata owa boda. Mage kikyali n'okukola. Bamubaweeseeyo engassi entonotono. Njagala kusaasirako abantu b'ewaffe ekapeeka bangambye waliwo ttiimu eyazze nga erigisitalinga ekapeeka bakubuuza nnini namba n'ebyolina ku kibanja kyo. N'amannya go abo tetunnabamanya ffe ng'abakulembeze era nsoose kukiwulira mu bantu b'ekapeeka mwegendereze ennyo gulupu z'abasaatuuse eziri eyo twababuulira olutalo luli mu kato kolido musaatuuse afuuse omusaatuusi eddala abamu mu abagala okusayininga ku bintu ntu bye mutategeera tegeera n'ofuumuuka emisinde osayininga ekaato olujja n'ogamba onalebo eno ekapeeka batuli bubi nga bamaze okubatwala ku ssebo mukama wange kensembyayo njagala kusaasirako mikwano gyaffe abafiiriddwa n'okusaba abakulu abali mu gavumenti etteeka lye mwateeka ku manda ffe ababeera mu kibuga eno e Kampala nga tuzze okukola etteeka ly'amanda linyiga abantu naddala abanaku mukulu amanda gewawera ate tulaba abasirikale ab'amaanyi mu gavumenti abakulu be batunda kati amanda mu bimotoka be bagaleeta be bagasuubula n'okugafulumya ebweru w'eggwanga. N'olwekyo omukulu Museveni tukusaba ffenna tetuli bagagga nti tunaafumbisa gaasi oba amasannyalaze. Ngeri owajja wano mu 86 wasangawo abafumbisa amanda n'enku. Gwe ne ttiimu z'abanno ne mutema ebibira byaffe byonna bye mwasangana ddala wano mu Buganda nga tetumanyi kiruubirirwa kyammwe. N'olwekyo newaakubadde mwagala okukuma obutonde bw'ensi waliwo abantu abalina emiti gyabwe. Abasobola okutema amanda mubawo omukisa batema amanda gaabwe regulation tetujigaana kuba naffe tuli bantu era ffe tusinga okwagala obutonde bw'ensi ensonga lwaki twali tukayana nammwe nga mugize n'effu twali yammwe erisaanyawo buli kimu kye mwasanga wano naye ebbe ensawo y'amanda okubanga egula kati emitwalo 15 nze nsobola okugigula ng'omubaka wa paalamenti naye abantu baffe tukiikirira. Think about them. Not everyone in Uganda is rich as your families. Right. Kati kino njagala kwebaza kanso wange ono nsibambi.